Pastor Biyungo yavuddeyo n'abeebaza baddiyale omukwano ogwo gwe mwabalaga bombi ne Pastor Wilson Bugembe because it was too much kubanga naye kenyini akyogeddeko nti kibeerangawo kutuula mu kkanisa paka sawa 2 kumbi zaali zigenda mu 2 oba 3 naye nga mwaliwo nga temwagala yadde kimu kibayiteko ne mugumiikiriza omusumba oyo bambi yalwawo okutuuka twamulinda kati nofaba online church nga bwe twetala ku Fojimu bwe twetala ku Worship House bwe tulaba eri ku Worship House Pastor Bugembe akyali ku kituuti bwe tulaba eri Pastor Biyungo ye avudde ne ku kituuti bataliza okusabira abalogoka naye nga gwe tulinda akyali ku katuuti. It was too much. Twatuka ne tugamba naye tagenda kujja comment section nendaba abaana nga batandise okuleeta omuliro babuuza baama naye tukulize okufoji muwono jja tojje engamba bannaye abaana bano bambi baatuuka nabo ndowooza ne bekibasukkaako because omanyi okulinda omuntu naye ng'omulaba kyali live ate nga ssaawa ziri 10 ne tutuuka mu 10 omusajja nga akyali ku katuuti ne tutuuka ne tuluzinga ne Hope ne tugamba maybe yabyerabidde fena ne twefuula abagamba nti yabyerabidde ne tutandika n'okumujjukiza sebo olina appointment nave ku Fojimu olunaku olwo twaluyitamu by the way twebaza Mukama nti nalwo lwaggwa obunkenke bwali bungi. So yesterday Pastor Biyungo yavuddeyo n'abeebaza bambi mwebala okugumiikiriza mwebala obutamuswaza mwebala okubeerawo ne muwaga mu maanyi na byonna ebyakolebwa ku lunaku olwo bambi abeebaza era bwe mpaka bwe mbaleetedde mu kaseera kano neyo clip gyekoma mbateereddeyo Pastor Josephine oyo ndowooza mumanyi bulungi mu worship and praise ekyo ekintu yakyesigaliza abantu babiri bemanyi mu worship and praise ne Pastor Miriam Walugaba abo ekyo ekintu bakikwata kale kambalekere Pastor Biyungo muwulire ne kubaka bwe obulungi obuli mu clip kano Katonda abawo omukisa mbeere bulungi mweraba mwebale butanswaza ng'aba Fojimu omugenyi bwe twamwaniriza ku Sande batukola akamaje naye nendaba buli muntu wano yenna mulwanya haleluya ne muyimirira ate ne mulindira ddala bamekanga walinda yali ku Sande bamekanga wakoowa gwe n'oweta nalaba abantu ku Sande tetuvangawo ku ssaawa bwe zityo nali mmanyi nti temugenda kuddamu kudda ku kyaki wano haleluya naye nyongedde obbalaba nti mwebale kubeera bampisa nnungi nnyo mukyanga mpeereza mu kifo kino ezo zampitirirako empisa kati ngenda kweyongera gye ŋŋenda yonna mbagambe nti mmwe abantu Mukama be yanteekamu balala nnyo okusinga kubendaba bonna mwebale kwaniriza Musumba Bugembe mwaliwo n'atamanyi kuzina namulaba nga ayiza okuzina mwagumiikiriza kyasokka naye nga mu byonna ebigambo byange ebigambo bye yantuma Musumba Bugembe yabaagala yatwagala naye kyamuyitirirako ate nange nali sikirowoozangako nti kiyinza okuba bwe kityo tetuvangawo ku ssaawa bwe ziti ate tewabeerangawo ndowooza muweereze yali aweereza bw'atyo ndowooza nange eri obulamu bwange nenyimirira okuva lwe yatandika paka kumaliriza twanirize nga abagenyi tulina bingi bye tufuna mu linnya lyani sabira abakyala bo bano Mukama sabira abasajja bo bano Mukama okufaana amagomba okubadde kubayigganya omusaayi gwo gwatusasula Yesu omusaayi gwo gwatugula Mukama musaayi gwo guleeta obulamu mu bulamu bwaffe Mukama musaayi gwo gukola ekkubo ly'omukisa mu mikono gyaffe Mukama nsaba olwaleero Mukama taata wange leka obulamu bw'ekyoto buddemu bwake Mukama ababadde okuzikira abadde okuggwamu amaanyi wabadde okunafuwa kwonna leka kukoma olwaleero Mukama sabira abakyala bo bano Mukama
leka baweebwe omukisa akawungezi ka leero. N'abali ku online leka baweebwe omukisa Mukama Taata, kubanga badde mu maaso go mu kuweereza, mu kusaba n'okwegayira. Leka Mukama obaggulirewo ekyoto kyabwe kirabe omukisa. Balangirako obujulizi obw'amaanyi, balangirako okuyitibwa okw'amaanyi. Leka bafuuke abakoleera, bakoleeze famire yaabwe yazikira edda. Bayimuse bizinesi Mukama, bayimuse abaana baabwe Mukama, bayimuse obuweereza bwabwe mu linnya ly'omwana akatono. Yesu mulungi, Haleluya, Yesu mulungi, Yesu mulungi, Katonda wange. Sikulimba ndi Taata mulungi. Haleluya, Yesu mulungi, Imba imba, Yesu mulungi, Katonda wange. N'olwekyo katumuyimbire. Haleluya, katumuyimbire. Imba imba, Katumuyimbire, Katonda wange sikulimba njalokola wonya. Haleluya, lokola wonya. Santalebo saramakarabana, Katonda wange. sikulimba yalokola nange. Haleluya, lokola nange. Imba imba, Lokola nange, Katonda wange. haleluya ndi Yesu mulungi. Haleluya, Yesu mulungi. Mulungi. Yesu mulungi, Katonda wange. Kwirako Yesu afengaleza. N'abali ku online bino biro byabwe bajuze bawule ekisa ky'okusaba omunagiro gw'Eriya akabonereko akagenda bakulembera amawanga gonna. Omwoyo omutukuvu mbakwasa, kola omulimu gw'omu maaso go ne mu maaso ge guli eri obulamu bwabwe. Oneegulumizanga emisana n'ekiro, mu kyalo ne mu kibuga babeere ba mukisa, nga bafuluma abayingira babeere ba mukisa. Abaleeba bateeke wansi w'ebigere byabwe Mukama, bafuule emitwesi mikira. They will land and never borrow. Balizimba ennyumba ne bazisulamu. Akatiba kaabwe kanaabeera n'omukisa, buli kye banaakwatako kinaaba n'omukisa. Omwoyo wa Mukama, omukisa gwa jjajjaffe Abrahamu, Isaaka ne Yakobo gutambule ku bulamu bwabwe emirembe gyonna, n'abaami baabwe n'abakyala baabwe, n'abaana baabwe n'abaana b'abaana baabwe, emirembe gyonna, mu linnya erya Kitaffe, mu linnya ery'Omwana, mu linnya ery'Omwoyo Omutukuvu. Ekibiina ne kiddamu ezadde eby'oyagala